so ya do ti mira mayuma ya do wan ni nda ku te do wan ya do wan na garwa te ne ga genda ya ko yo kunyo mana ko ne pojero ne ni yola awo we antelo mukisa we rwakera angalwangera mukamata yateka mukiseri yaguteka wowe mukisa Ebintu byachuka emimwa gy'abangi yagisirisa Ngambiridde yo Katonda gwe bambuza N'olwaleero njagala ndaba alina ky'agamba